kutema mugambo ebanga denere tugusalide naye munange mulundi guno kyanja ulo congratulations Sanyu jerere omchara dana Nabatanzi atandise okubera ngate atuwe subi obafe ngabani nabana social media eno oli agenda na sinzira ja sinzide na gamba munange omchara kati dana Nabatanzi wetumulabirawo akatandise okutuwa ku msubi kufe subi eliachi sidala omchara muzito wetuogerera ekintu kyedomodeda era kakati esubi weriri era guno omwaka bwe mbadde netegereza ningamba nti precious remy reipi omwaka oguwedde yali akaba nga baana mmwe muvuma reipi lwaki tazaalira bindeeba Mr. Cocktail ningamba kati bindeeba lwaki mumuteeka mu pressure eyokudda mu kwefulukuta sawa binda basobole okubanga ate bagumiza ensonga n'omukyala reipi ekyo netukiteeka ku bbali temukomye okwo era bantu mmwe muze mukubambira omukyala Nabatanzi tyanti Nabatanzi akisimanya abasajja agenda n'abalaba bale naye mukubabala bo tebamubaza kitugaba bannaage kati ate ogwo omugambo guze gutya sibalwiseeyo bukyanga lubanga lwa mindi omukyala dana Nabatanzi ali lubuto era ndi wano n'essanyu eriitirivu okubategeeza nti abataasanyuka yonna gye yali ayitidde okuva mbuto we gye yakulira akati ekintu kyedomodedda ensonga ziri bulungi video sooka ogimpereka like nsobole okubeera ng'etambula tukikozesa kinomu ayagala okugiwuliriza n'okugiraba mu butongole twegatteko ng'osubscribinga bw'omala okubeera ng'osubscribinga kwata mukadoka gye mu kigambo personalize okateeke mu kigambo all wegambira nti turn on that notification bell ku simu ku kompyuta ne ku tabyo ensonga zigenda kuba zitambulira ddala malidadi sana ate nga gwe alina ebizibu eby'enjawulo nkugamba nti todde mu nyumba n'obeera ng'atoofa n'ebizibu ali omu asobola okubeera ng'akikubalira nekiyitamu nga bw'okyagala hajimiti mulombi waddwa era hajimiti nkutumiddeko webale omulimu omulungi gw'okolera abantu batulaga eno nti bakola ki nti munange basiima so gwali emitala w'amayanja osobola okubeera ng'oyita ku namba ye WhatsApp wa kweri then naw ali wano osobola okuba ng'okuba direct call ate n'oba ng'omufuna n'omuwogerezeganyamu wano nawali ekiba kiganye ne mulaba engeri y'okuba ng'ate mukigusaamu bw'okuba ku simu ye n'owulira ng'eri bize giremereko mpaka lwekola ki mpaka lweyitamu ne bw'atakwata manya ate waliwo banna abalala bagiwadde ku ki ku budde so olulala oddamu n'ogezaako mpaka lw'omufuna kale aji miti nkutumiddeko ensonga y'omukyala dana Nabatanzi yeewunyisiza bangi naddala akawungeza ka kulunaku olweggulo ku mutimbagano okwo kwe twabadde mpola mpola tugenda okulaba ka vidiyo nga ng'ensonga nzigumivu ddala ng'obujulizi obulaga nti buli kiro wabaddengawo ekikole omanyi omukazi yenna asobola okubalimba asobola okwerimba asobola okwewakana nti ye ebintu by'abasajja yakola ki yabivaako era mumulumiriza naye nga tukulaba n'egundi akanya kugamba oyo my friend so waliwo essaawa oba time ey'okutuuka nga tulina okukakasa obaddenga na mukwalo gwo oba so results oba ebiba bivudde mu kulonda mu nsiitaano eziba zibaddengawo emisana oba mu kiro tutuuka ekiseera nga tukiziraba ate omukyala yenna bw'afuna olubuto asooka kulwegaana wakati w'omwezi gumu n'emyezi esatu egyo egisooka era ogamba omukazi omutunuulya bulungi n'omugamba naye ng'oli lubuto laga nze nvaako tomanyira ogenza okulaba ndi lubuto ng'ayomba gy'agenda okulaba nga topu tezikyamutuuka alina kwambala masaati genda omugamba naye ng'oli lubuto ngamunaye kyatutonderwa naye neerabira nti luli yakola ki yakuvuma so dana Nabatanzi tannaba kubanga avuma muntu yenna lwa nsonga za lubuto ate engeri ekiri tewali muntu n'omu abadde abanja dayana kuba kukuzaala so kati nsaba olubuto lwe tulwesonyiwe tetulwogerako biyitirivu naye nga Sanyu era tukwagaliza mukama akuteremu omukisa ku lunaku luli ng'emyezi mwenda gikoonye obeewo nga olinamu amaanyi agasindika
baleme kusala busazi kuba buli we banaakusala kikigezaako okubanga kikendezaako ku bulamu. By the way, kino ekintu kankibagamba omukyala alina kasita batandika okubanga azaala bamusala obulamu bwe baba bukendezaako, ne mukyala alina kasitaba ng'azaala asinzira businzizibwe. Ensonga z'obulamu bwe zisigala ziri malidadi sana. Bwe bakusala wansi wano bwe basala olukendo okuddamu okuzaala, obulamu bwo omulundi ogw'okubiri ng'oli wakusalibwa, abasawo baba mu kukola nnyo okuba nawe kennyini kasaba mala okusala, oluusi abamu enkindo zaabika, kyova olaba abagaana abakyala be basaze okusitula ebintu ebizito, oluusi basobola okuba nga w'ozaalidde si batendeka ekimala okutunga oluki olukindo olwo, n'owulira omukazi nti olukindo lwatanye, n'owulira omukazi nti olukindo wayiseewo emyezi etaano oba emyezi munaana nga baamutunga nga bulijjo mulaba ali fayini, olukindo olwo ne luddamu ne lukolaki, ne lupasuka. So ebintu bingi okitegedde nti mukazi bwe bamusala ebizibu byeyongera. So osabiranga nnyo omukyalawo bw'afunanga olubuto n'atatuuka ku pointi ya kumukolaki, ya kumulongoosa nga basaze musaze. So naawe omukyala ofubanga nnyo bw'obanga ofunye olubuto okubanga olya ebintu abantu abakulu bye bakulagirira, non tifa abavubuka banyoya kino kiri kino kiri, naye fuba nnyo owulirizeeko bamaama bo, bakadde bo, bajjajja oba abantu abakulukulu mu myaka. Joel, ensonga y'okumenya kiki kyoti? Ensonga so. Kati waliwo ebintu ebimu nga bw'ofuna olubuto obviously tukimanyirawo nti kati bwe ziwera ssaawa bwe zitike bayingidde bagenze kiwaatule. Bigambo bya Joel, ekikulu kyekyo fenga vika exclusive tumusanyukirako, tukugamba congratulations. Naye nkwera ekintu ekirala kimu ate kati gwe Dana tetukyasobola kikusaba. Omanyi Dana Nabatanzi omu ku bakyala nze nga omuntu be nsinga okuwa ekitiibwa mu mawulire muno, era be bamu ku bakyala kyerongooseka, era be bamu ku bakyala abe nsinga okukkiriza nti ebintu bye bakola ebyobulamu bwabwe tebaagala nnyo bibeere mu midiya. Tukkiriza oba tugaane, lwakuba nti olubuto terukwekebwa mu bintu ebyamangu mu bbanga erisooka. Naye Dana Nabatanzi singa olubuto lubadde nga ekikumanyi waliwo abakyala abalina embuto ng'asobola okubeera n'olubuto lwa myezi munaana naye ng'olubuto teruvangayo bulungi, si kyo? Singa ati Dana Nabatanzi yali kikulu ekyo, olubuto lwe yalituuse ku luzaala nga tetutegedde nti alinaki olubuto. Naye ate ne wabaayo ne bano ng'olubuto omukazi aba n'olubuto lwa myezi ebiri ne mululaba nga luyise mu ngoye, bwe luweza emyezi mukaaga ng'atandika okutambula n'enkoni, nanti buli budde bw'aba atambula yeesigamako olubuto nga lumusoose maaso, then bw'atuuka myezi munaana n'ekitundu nga bamutwala mu ddwaliro abeere kumpi n'abasawo. So ezo na kategori ne manyi nnyo ensonga z'abakyala abali embuto. Nange nneekansa omusajja programu eno ekutuusibwako Joel emabega, era buli ky'owulira kiyitamu nga kisoba manya bumanya ensonga eyo Joel y'alina okugitangaza munda mu comment section. Bajja kukubuulira abakugu okunsinga ensonga z'okumenya sinda teziri part of lubuto. Nedda ensonga z'okumenya tezibeera part of the lubuto, kubanga waliye mumbwe zimenya kati gwe nkumaze sikuzzaako ngalo. Emumbwa eteekako ennyindo y'ekika, emumbwa esobola okuteekako obugere, bwe kabanga ka bathma ka ewamwe kakutu omusajja ne bw'atamenya n'atusobola okukozesa emumbwa. Omusajja akyasinze era abakazi aba basinga ogenda kubisa baba bajasi bano bakola safari bano ba Joel kikyotegeeza. Kale aonga ngasewo omulundi gumu saabakolera Precious Remy oba Ray Pi naye ali lubuto
mugati dewa o dalalumu era lwakuwa rapie ya chisusa era jebuja atemubera surprised echo nchile sao rapie ya chisusa mungeri zona echisokera dala ya koze excitement yesuse whereby natuka no kukwata skani naziteka kumitimbagano chiberanga kugenda nga oli mulwadde owulira mulinga bulijjo wetebereza abantu nti nga bakuga obanga nabo bakuogerera nti oyina HIV nokera kumakya nga bulijjo kikuluma ogamba nendala nina HIV nga ne mudwaliro tya nokera kumakya ne westula nogenda mudwaliro msao na counseling na kuleta results si namala nakakutema na gamba kitufu oli muki oli mulwadde kikumi ku kikumi tebavaayo kugamba nti balina ki obulwadde ne batulaga results zaabwe wabula babiri ku kikumi be basobola okuvaayo ne balaga results zaabwe kifaanaganako ne kya rape okwata scan olw'okuba nti ebbanga lyonna abantu babadde bakola ki abagamba aza bayina ebintu bino mbyawule rape babadde tebamubanja mwana babadde bamubanja kuzaalirani bindeba because rape I know mwana okay kadi dana nabatanze chechinzo okwauka nti dana nabatanze abasinga badde bebuzani bawani bawana batanzani bawana batanze and up to now tetumanya ani bawani bawana batanze okuja ko joronga ina information ene kusifo chimani zemuma haso salinyache abana muina info I'm positive Awanene nakukuga gwori musajja mekete. Tuwande ku rape. So rape joro kanyo kumpu musajja. Musajja agenda kuja mkada akatu. Hey. Naidera gwori wangamba kusonga za motoka. Njamu gamba mukama. Andi ni microphone tebi ulira. E ulira nze. Kale so cha rape cha ukamu kucha Diana. Era I think buli omte yali musanyufu. Na dala kubantu abamanyi social media kuchia rapeo kusharinga CCTV agundi ebera nayo CCTV scan chisoboka teba CCTV ebera scan ane kukubipande byedwalyo bayina kwebaita CCTV TV scan tuchireke munampa bula so alirubuto naye naye lwakubo lwa rape duli mwaka tijo kanji lulimu okwera bisano okulumya abataliwo because tukirize tugane repite wali muntu gwakola ki gwali kulumya mukadde kano wabula ate nabatanzi ne video okulinkinga kyabadde si kigenderere oba muntegeera ayinza nokubanga omuntu yalelizinze out ka video ka nabatanzi yabadde tanotifyinze nabatanzi nti agenda kola ki kusasanya ka video yako because mujukirera mukirizwe nti dana ebifananyi babadde agezaako kubanga ateeka ku mitimbagano ebbanga lino lyonna eri emabega miezi ng'ebiri esatu emabega abadde ateekayo bifananyi nga biri half nga tateekayo bifananyi biri full ate nga ne half ayambala engoye ezikola ki ezimugeza wabula ate kituufu waliwo ebintu byesaalaba dana tukomye dimula bakodi yali show yani twali munkuuka after nkuuka walio share yali wano ku yali ya saa ya show ya saa yali munnyonnyonnyo naite yazunga nyo ngaba aha kati dana munkuuka era yali yebase mu motoka shaganti ya anse kugata kakati tusingane mu updates zidako mubere bulunji mweraba Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino n'osula akabani, ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaya, n'ompereza amannya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembera dua, ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Amabanja gaba kubanjiza gonna. Gwe yalemo okufuna okuwebwa ajimiti. Nkompereze bwandiko bina byompereza
zangu waliye bulaya. Mbikwata ne mbizinga ne mwandika kwa papra. Ne mbisula munyanja. Ne nsaba Allah gwe nsinza. Asumulebe biba bikule mire. Awafiza ajifuna. Alimendo funa msajyo mununja mfuna. Sangeba kunamba 0752 98 15 15.